mukwano gwange mbadde ndi wano nga mwana mulenzi Yasini agamba maaza kunze wangi sani ate olowooza tewavuddeyo ebizibu ebya mukulu Ssennoga oweewabukwa konza ate kiki nti kuluno tekiri wabukwa kiri kibira zoni konze kyekituuseewo nangamba kandukuwe saagala kulwisaawo lubale w'omulamu takola atya tasamirirwa ono ko Yasini Kawandula bigambo nva kufuna mawulire essaawa zino ku bantu beewabukwa eri gye basuubiriza mwami Ssennoga mbu mulogo kati nva kufuna amawulire ewa kyamaani Nsubuga omanyi kyamaani Nsubuga yali maka amalala ga kibira zooni kati mbu waliwo omwana abadde agenda ku dduuka ne taata we naye mbu omwana otuusawo agudde opposite oba mu maaso ga mwami Ssennoga n'akalirawo n'afa. Ekyo nga kinene nnyo naye Yasini neyansiza nnyo mukwano olw'amawulire ago gontuusizaako kale nno kannoonyeko ku kyamaani Nsubuga ow'oku kyalo kibira zooni mu maka ga Ssennoga ag'okubiri naye mukama kino kye tuliko aya singa eyita munno hello jabaleko ssebo kyamaani nze Rebecca Jingo Rebecca Jingo mpaka kuuliza nange nfekiso kuuliza naye nga tebinyuma ebituuseewo era bibi nnyo essaawa zino baagala kuwona nnyumba ya Ssennoga Rebecca Jingo essaawa naye tuseeyo ku bakuumi bazze kati essaawa zino waliwo okusekulite olaba omwana ono afudde bagende bamukebera afudde ki naye nga si birungi maama wange kituuseewo kitya kyamaani kati omwana ono abadde ne taata we basula opposite ne mukulu Ssennoga baade bagenda okugula obuwunga omwami awo omwana obuwunga yagende mu nyina omwana agudde bugu wansi tazzeemu n'afiira omwana abadde mulamu okuva ku makya butereevu abadde anonye kawunga bakatwale eka ye taata agende kati bateebereza okuba nti byawongo bya Ssennoga bye bimutugumbudde abantu bwe bagamba oba byakuteebereza kyeyamaani anti era byonna mwebiri kubanga eri erampewo toyinza kumanya nti Ssennoga oba omwana abadde mulwadde kati nga bw'omanyi nti abadde aliko akakuku ga nti nyumba tugikoone so kati tuliko wano kakati ye nga Ssennoga omufunyeeko Ssennoga mufulu katono naye kati simanyi waali mufulume kati simanyi watuufu waali bannange tasobola kukawo bane musoke baalo musoke muveeyeko madamu wangi taata embeera bunange bweki bweri kakati mbadde nfunyeyoko security ezze okuva ekayunga ne bwana ekangulumira esebo kakati baagala omwana ono bamutwale ku postmortem wali mu ddwaliro taata w'omwana ye agamba ki ye n'okwogera tasobola kubanga agambye envudde mu nyumba n'omwana tugendere tukuwa akawunga ngende mu nnimiro naye kimuvuddeko okulanga omwana oyo akutuse n'afa agudde mu maaso ga Ssennoga wennyini oba yes kutuuka eri mudde mu Ssennoga wennyini waagudde katonda wange ng'ekyo kibi nnyo abantu banyiivu nnyo abantu banyiivu banyiivu nnyo baagala kuja buli onootuuzayoko ku lukiiko era tugenda tutuuza mulabe ekyokukola munaafunayo omuntu agezeeko okunoonya alabe ekituufu ekiriwo era batugambe bagenda kubasuwa bagenda kujja bagenda kujja naye tugenda kufuna olunaku bagenda okujja kale kyeyamaani kankuleko girotereza abantu kale bannange jo twabadde nakitokolo namayumba esempya kataate olwewabukwa ne lukula ejjembe kino kiri kibira zooni mu maka ag'omukulu Ssennoga luli gwe twogeranako oweewabukwa ndaba nga Yasini ate ayina kyatugamba ekirala ono kojja Kawandula bigambo mpozi ye ennamba y'omuwala Nalumansi muwala wa mwami Ssennoga ava gantuusaako naye kati bali mu kkoona nnyumba yaabwe oba naye omwetaaga omufuna yeeyo eri 07 togisoma ndeka kale ngenda kuba nga njifuna omwana omuwala oyo njogerekoko naye Justice Ebusunju gw'ogamba ki Madam Tukyaro Justice ndiwa ne Kakindu naye kasita omwana yinga omwana
kale ndinza kubanga eweddeko ekituufu ye kusinziira ku nteekateeka za Katonda eyinza kubanga eweddeko ate olwedde nekyokuba nti afiiridde mu maaso ga Senogoyo kati olwedde ba neighbor kubanga badde agenda waka yandibanga so nga te kasita agenze mu kukebera katulinde ebyo naava mu kukebera naye n'abatuuze nabo ab'ebyo kwerinda nabo basitukiremu baleete omusawo gwe yeekakasa akwate ebintu bweyanga weebiri Justice ndi wanika kino neyanziza nnyo munnange wangi switi wange Rebecca ndi wano webale kweza nyabo esebo amanya gange nze mutuuse butuntumula esebo naye bannange ensonga ekyembadde nsaba chairman n'abatuuze be basooke balindeko okukoona ennyumba basooke banoonyereze ekivudde ku ky'omwana okufa naye banga kigenze bwekyo bannange embeera nno si nnungi naye nawe fenno byaliyo tufudde ffe mukwano naye Rebecca Jima okulamusizza iye maama ddala tweteeke mu kyabuzadde abo omwana abwakedde nga mulamu kati ng'ate Ssennoga bibalaatiramu nze nakugambirawo neggamba awali omukate wabula muliro omwami oyo babigayaliramu okuleeta omusawo okukuulawo ebintu ebyo mpulira kati era kimanyi poliisi temanyi ddogo egenda kebere bagamba omwana abadde bwati ne bwati era bateekewo birala Katonda nge nalumansi Ibeke bale tuweza nze nalumansi gwese wanje yonna kifuma bannange ng'ekituuseewo ate kibi nnyo kyennyamiza naye banne ekyensaba abatuuze tebatwalira mateeka mu ngalo bambi basooke balinde banayima Ibeke nga bakusuubiriza nti oli mubbi bwe babba neiba gwe gwe basookerako bambi abatuuze bagumiikirize banoonyereze bakole okunoonyereza okumala naye bannange nalumansi gwese wanje yonna kifuma mukwano gwange maama we bale kutowereza mukwano ensebo amanya n'eddoboozi oyogedde ne muwonge ekawomya mama gye ntudde mbadde nsaba abatuuze babe bakkakkamu tebatwalira mateeka mu ngalo basooke banoonyereze akwata empola atuuka wala kaakati abatuuze njagala nnyo okufuna abatuuze abali ku kibira zooni abatuuze abali ku kibira zooni bensinga okwetaaga ku ssaawa eno naye nga nkubira omulanga mbeegayiridde nnyo temutwalira mateeka mu ngalo mbeegayiridde nnyo mbalabidde abanzaala Agnes Timbatora agamba nti okukoona ennyumba tekijjawo byokola baleeta omuntu ajjawo ebintu bwe kibaasa ekyo bakyafa mube bakkakkamu temukoona nnyumba oba okutwalira amateeka mu ngalo neeyanziza nnyo mukwano neeyanzege wangi ono abeera gawunyabunya esebo naye bannange nange nsaba abeere basooke babeere bakkakkamu esebo tulabe nga banoonyereza ekituufu munnange okuwaayiriza nga ate ne bakolako ekizibu nga kigo obadde omubbi ekyo nakyo kiruma nakyo kirumira ddala abatuuze basooke bakkakkane banoonyereze we bale tuweereze busega kwe tuli neeyanziza nnyo taata wange mukkakkane bambi wanje we bale kuweereza maama wange nkale sebo mu kiseera kino nze nandibadde nsaba abatuuze n'obwetowaze nti ekyamazima emirundi mingi omuntu ayinza n'okuleeta ebyokukyalo naye ate ne babiragiriza mu mannya g'omuntu omulala nga ne bwe bijja bigamba obugambi gundi ye yansindika naye ng'omuntu oyo talina nekyabimanyiiko oweewaawo nze nandibadde nsaba nti babeere bagumiikiriza nnyo naye ekisinga mu byonna jjinga ogenda eri eggwanga lyonna omuntu beekwase Mukama Katonda ssente bakola nkole tebaletera mu byawongo neeyanziza nnyo taata mukwano ono kibuza Samuel Kalumbu Tambala ensebo nze nno nteesa ngamba ntya kibi nnyo kibi ddala naye abatuuze b'ekyalo ekyo wamu ne chairman kyenkusaba okukakkanya abatuuze bo bamale ogenda eri nga omulambo okubeera nga bagwekebejja basooke balabe ekituto omwana okay mukwano owange mami Beki we bali kutembeeta nsonga ate nga kibi ddala munnaye kinakuwaza naye kyeninda okusaba bannanga abali ku kyalo okwo temutwalira amateeka mu ngalo temukoona nnyumba musooke mulindeko bannange buli muntu ku nsi kuno alina ebirwadde bimuluma okusanga omwana nga abadde alina ekirwadde kimuluma aba tutambula ningwa mu maaso ga Beki awo era Beki yabanzise mulindeeko bannange mugumiikirizeeko tumanye omusawo ye agamba ki olina Rebecca Jingo Madam Tuwale kutuweereza kyensaba ekintu kimu abatuuze b'oku kitundu bakkakkane balina okutwalira amateeka mu ngalo kuba omwana oyo ayinza n'okugenda n'abantu abasukka mu 10 olw'obusungu abantu bwe balina naye basooke banoonyereze
bakwate empola Ssennoga bamukwate babeeko bwe bamuteeka ab'obuyinza bavunaanyizibwa ku nsonga y'ekitundu batambuze empola ebintu ebyo kuba tebyaguddewo ggulo ebintu birudde nga bibatawaanya ate n'okufa kigambo okufa omuntu wabanga Mukama yakugenda nti ojja kufa lumberweru tolusukka naye baleme kutwalira amateeka mu ngalo bajja kutiŋŋana yennaalo katongole Masajja naye yansazza nnyo munnange maama wange kansala Jamila gwogamba otya mukwano naye mwami Ssennoga mbutuufu ku byaliwo abantu emisumaali gye bakkomerera bw'obanga tewakyusaamu olimba nnyo taata olimba nnyo ng'abantu abafa kikusanyusa nze kinali nsuubira nti wali ojja kuteekamu nnyo amaanyi osobole okulongoosa erinnya lyo abantu endaba gye babadde bakulaba ekyuke mazima ddala kyewuunyisa ne bw'obanga gwe mwana muzadde w'omwana oyo omuntu atabadde mulwadde ate n'akutukira mu maaso go bannange kibi nnyo Abafirikaani yatuteekamu ensigo eyo sente mbadde bw'ofu ogenda nga bwe wajja bannange mususiza bannange baabatuma mmeka ze mugenda okgenda nazo mu ntaana bikaabya amaziga owanje senga w'abaana gyebaleko nnyabo ono mama Nattabi ekyengera nze mbadde nsaba batuuze basooke bakkakkane bannange omuntu ayinza okukeera ku makya nga mulamu naye ng'alina ekirwadde ekyamulumedde edda kati ddakiika buddakiika n'anogoka n'agwali n'afa kati nga bishopu waffe bwe yabadde niba bannange bakkakkane tebasooka koona nju ya mutuuze ate bayinza ogikoona bagenda okukebera omwana nga si kyekyo banaye kati banaaliwa bintu byenkanawa basooke bakkakkane bakuuma obuntu bulamu ebinaava mu kukebera bye banaagenderako nze mama Nattabi ekyengera naye nsuza nnyo maama Nattabi yongereza ku bigambo ebyo webale tuweereza Lebbeeka esebo ono kasiri omugagga omuto mugwatire Butambala iye sebo nsaba abatuuze basooke babe bagumiikiriza iye sebo kubanga bayinza okuwona ennyumba nga si yeye amala okufuna obukakafu akiri bamugobe mu bulungi aveeko mu mirembe naye nga tebakoonye enju neyansiza nnyo mukwano neyanzeege kansooke ŋŋendeko ewa mwana muwala Nalumansi Kathe asooka atusigire ku kifaananyi ekiri awo mu kifo kanjogereko naye ali kusimuzaffe hello wangi mukwano maama Nalumansi wangi munnange okaaba munnange nkaaba kiki oliwa munnange neekwesa ennyumba yaffe abatuuze bagyokyeza poliisi yagala byonoonese mukwano ngirabye leero bulijjo yakyogera poliisi ebadde tennatuuka poliisi ezze nejjawo omulambo ey'ekayunga neddayo n'abasirikale bonna katonda wange nerekawo abantu dadi wange abadde yeekwese waliwo ddala gye yamugana waffe ne bakoona dadi waffe awo kati poliisi ne bajjawo katonotono ne bakangakangamu ne bagenda ne bamutwala poliisi ne mami otyo kati fe abaana nange tudduse buddusi nange mami ensi eno simanyi naye amaziga getukaabye ebintu dadde tusiba mu nnimiro nene nonfudde mu nnimiro netukola buli kimu abantu ne babisanyawo mu lunaku lumu sorry kale kakkana simanyi obanzirayo ne ku ssomero Nalumansi wooli oli seefu ndiseefu waliwo ennyumba y'omutuuze gye nnyingidde naye taliimu tebaakusangeyo ne bakutuusaako obulabe maama lwaki togenze ku poliisi ne bakuumira eyo kati sirina wempita ensi eswakidde kusaano militale yakayingirawo kale mpulira ku ssimu naye kati nzirukirewa kati bagobyewo abantu naye fire brigade gitannabatuuka ennyumba eweddewo n'ebintu by'abapangisa naye nga tetulina musango okulamaza abantu taata mwami Ssennoga bamututte ali ku poliisi ali ku poliisi ne mami wagenze ku poliisi bamukwatidde bamugambye togenda abantu bajja kutta nkitegeera sanye tusigalawo abantu ne baswakira okumanya nga mami kino ekintu kirimu emikono mingi bakyamaani benyina bakubira ne babyegaana ono kyamaani wo mu kibira zooni kennyini yalagirira abantu abasawo era buli gwowulya kyamaani yandagiridde kwegamba ekintu kino era kyebadde baagala kuba taata waffe akulidde ku kyalo awasiza ku kyalo kyamaani kennyini yalagira kati bagenza okulaba kigenda bakwatirayo kati kwasanga beebulankanya biki bikiye onange poliisi ogenda temutakekawulyadde n'omuntu ng'olesa abantu baswakidde
Mama wange kansooke nkuleke okkakkane. Neyanza nnyo okwogerako naawe. Kale bali kunkubirako. Kale olonti munsi muno tewaliwo mulongoofu kubanga naawe akutte ekiti okukoona ennyumba totuukiridde mu maaso ga Katonda olina okuba nga olina ebibi bingi. Gwakolezesa akabiriiti n'okoleza ennyumba naawe totuukiridde so nga ate naawe yaleeta ebyawongo naawe totuukiridde kuba oba tosaasidde bantu ba ku kitundu bwe kiba ddala nga kyekituufu. Naye ate Mukama yatukola bubi okutukweka emitima osanga twanditegedde ti bintu bino byebissa omwana oba omwana abadde n'obuzibu abantu babeera n'ebirwadde so nakinate n'ebyo nabyo biyinza okuba nga weebiri ye bannange kati tugenda kukola tutya kyeyamaani. Abatuuze b'oku kibira zoona njagala okuwulira ekifa gye muli kuba essaawa eno kwe muli muwulire.